Atumatu oluvanyuma lw'okubanga omukulu segirinya Muhammadi bavuddeyo olunaku olweggulo ne babaako engeri gye batangazizzaamu ensi nga bagezaako okukoma ku baana ba Nuupu naddala aba foot soldiers abafuuse abakambwe gye bali nga bagezaako obbapininga nga bagamba nti balya omusimbi gwa tebwabulwa we kusobola okuba ng'ate mwattu basobola n'okuvaayo era nga teri abakubye ku mukono mu mbeera eyo era ne babasaako envumbo obutaddamu mwattu kwetantala nsonga za Nuupu na politics ate n'akakasa nti byonna abantu boogera bwogezi naye amazima mate ndi segirinya ow'abantu owa bulijjo era pulezidenti wange ye Kyagulanyi Robert Ssentamu n'avaayo n'akakasa nga bwe nabawadde story olunaku olw'eggulo naye ate kyaddaaki ye omukulu chairman Nyanzi era nga ono yakunga aba Nuupu bonna ate oba muyite mu blazer mwattu yavuddeyo n'agamba nti tetuyina buzibu na babaka baffe era ffenna kye twali tusabirira baveeyo mu kkomera naye ekizibu ekyatunnyamizaamu kwe kubanga ate mwattu ababaka bano olwava mu kkomera ate mwattu tebatawana kuyitako ku kitebe at least babriefinge omukulembeze oba principal ku nsonga ate mwattu ezatuuseewo dakiika nga bbiri oba ssatu omukulu omunnyonnyolamuko kituufu bonna baali balwadde era nga bayi naye ate akasimu nako tekandiganye omukulu ne bamutegeeza ne bamugamba aa mukama waffe ekituufu kyo kiri bwe kiti ensonga ziri bwe ziti bandize kuba buli omu yali yeesunze obbalabako nga bamanyi bayinza oyitirako ku kitebe naye ate ekyewuunyisa abakulu bano kwe kubanga segirinya ate baba bagenda fo ate nga babanoonya bunoonya buli omu tamanyi wa gye bali kati bo ne batandika okwebuuza ebibuuzo ebiyitirivu paka bennyini aba Nuupu bagambye aa segirinya ne siwanya na katusoke tubeesonyiwe ate mwattu bamale okuyita mu feezi ze bayitamu olwo banaatubuulira ekituufu bwe baliba baagadde naye nga y'ensonga essaawa zino ekyalumya kabinet omutwe abakulu bava batya mu kkomera ne batayitirako ku kitebe ekitebe kino kye kyabafuula ki kye bali ProGen Media Live Updates.